Wakabika wansi. Oyo ye nabu yondo sala nga kumezebwa wo. Okwa bobwe oluvannyuma lw'okukulungula ekiseera nga ali ku kyeyo mu ggwanga la Saudi Arabia. Ono okutuuka e Saudi Arabia yeetya mu kampuni ya Atlas Impacts esangibwa entenda nga mu ggwanga la Saudi Arabia abadde akolera wansi wa kampuni eyitibwa Mahara. Ndi musirise nina ekyejo ne violence musobola. Nga mugamba yeye kati wano kufa na kuona. Baba yakoma ne muganza yo ku office na gana. Anti kati pe office yafe ogula abana bana. Ne bakulemererwa mu wiki nga bbiri. Bakuwa woktano asemba yo we bamukuwa no muzayira ngatamaze ku contract yo bakusazamu wabula sala agambo kuvalo yatuka mugwanga la Saudi Arabia yatanikira okulwala agalwadde gyalita lwalanga konga ali mu Uganda yanzi zayo nangamba no kufana kuona otyo kati mwakola mutya ne nkwate nsawo zange nenzikirira wansi na lokinga gate ento manyiba za gundi switch na jilokinga kati ya jiro kinganeera bilo kusiba endala atyo atendala jeera bilo sibe tunde mu main gate agamba yatuka ekiseera ne yenyiwo kokola atenga singa salawo okudda ku office ya mutwala nga contract ya signing atenda gwako nayonga mbiranye dachikeza yali amazoete motoka ye ate yalenga mimoto kateriwo yalete motoka ye na nteka mna nzeyo ku office na chigu na ngamba baba agena kwase simyo bato uliza biye nkugamba bantezo mfalise ekiro ngamba nze kenyini ndi violence ndi musirise nina ekyejo ne violence musobola chokeche na kusala okugenda kukube ekyeyo yasubira nti agenze kukolera mwana we oluvannyuma lwa bawe yamuzaala mu mwana okumufuulira obugere ne Saudi Arabia gyagenda atandikira okubonabona okuvira ddala Nnaku lw'yatuuka okutuusa lw'avuddeyo kola mukino n'okola mukino ate nga wodda ku ofiisi nga tomazeeko yo contract ofiisi ekuvuma n'ekunyigiriza jjukira abawalabu be wamu emitima gyegyo ati wolidde nti nga tannakomawo bakama ab'e mu ofiisi basooka kumutwala mu ddwaliro bakakase oba ensigo ze zombi akyazirina maama wa Sala nga Nalumansi Diana agamba okuva lw'yategeera embeera ya muwala we gy'alimu buli nnyonyi yayitangawo nga agyetegereza badde basabira Sala emikisa gy'abadde kubanga tebiba enno nga buli kanyonyi akayitawo otunulako waggulu ne ngamba bannange ate obako bwatyo bwe yagenda naye mukama bw'asuubiza atuukiriza Sala agamba nti kyatayinza kwerabira lwe lunaku lwe bamutwala mu kiyumba okukolera omuntu omutabufu w'omutwe kibadde kyangu ddala fe bakoze mu biyumba ebingi okola mu kino nakolako mu kiyumba ky'omulalu ono okutuuka okudda ayambiddwako ekibiina ky'obwannakyewa ekya Immortality Foundation tugende ye walaggulu ne tuyita ne mu ggwanga ne tufuluma boda ne tuyita mu yo kalaji ne tuyita mu ggwanga tunda tugenda tukola ki tuyamba tukola surprise tukola birthday ne wotumye wa mama nga ali mukono fetwesitula ne tukwate kubo ne tukola ki Kiyenji Moses Delta TV amasukulumu.